Kuro kubirirwa sabiti eno government ya vayone saka zitaka amanyi. Obananyi ni masumila gani nasale okulia bisulo. Na ibalagilo kubigalawo kubete katerikiriza sumiru ya nasale. Kubela kuchisulo chona. Government ingaita mu minister wayo wa mauli eno kulungamia gwanga Dr. Chris Bariomonsi. Yategeza nti agenda kukoi sabala ambuzi ba masumilo baite ba inspectors. Bafefeta masumilo gani nasale gona. Agalike bisulo. CEOs na ba inspectors. Okula mati. Echeka mwabali gamati. Tukiza abana wera mbodi ni kumasa. Tukiza katuwa nanyi ni masumilo. No chaze wolu vanyuma luachi ocha masumilo kuda mwakustuwa butenkonde. Nga government e government banyini masumila galike bisulo. Singaba gubeli leviva gambibo mulio kujie mitayimbo mumadiri sage bisulo. Ya ndibe muku ngedia inzo kuhitwa amu okuluwa nyiso mulilo guno. Teka nila mbora bulunji. Ichi, ebikiriziwa, ichi, ebitakiriziwa. Saba wandisi wa chibine chigate banyini masumiro mugwanga chinapeya. Seru Alex John ya gamba antichocha masumiro. Chiatanika mwaka kwa kumibili mumunana na ukutu sakate. Wabule chibe unyisa mchisa cho mugalo COVID-19 wazinga kenseno. Terisi somero lionari ya kuatamuliro. Munana kumpi tufuna kese za masumiro okubabili munana. Bulitamu wawawa masumiro agaja. Okutuko unakuluwa aliro. Eche uunye sacho kanti utuwaani mu COVID masumilo tegajja. Ayongede konti ne mubisela byo luumula. Masumilo tega kwa atamulilo atenga amasinyala zibagalikako. Nga Ensonga ndaleri nti omulilo guno. Gukwa atabisulo byoka. Ekireta wo ebibuze byenja ulo. Eche uunye sacho kanti utuwaani mu COVID masumilo tegajja. That is mu lockdown. Betuwe na mu holidays masumilo tegajja. Gajja nga tamu etandisi. Atebisele bisinga bisulo byoka byebijja. Interventions government zereta okugeza go gamba nti abana abana sarote bajja kubera mu kisulo tu ogamba nti tulina okubera nga naso kubutanda bubiri deka ya bubiri oba amadini sagenda kubambagalas zona interventions nnungi naye zisomoza nti those are not preventive measures. Chokaba ba mkubazade bagambanti. Omwana ali wansi w'emyaka ena okuba mu kisulo. Omwana ali wansi w'emyaka ena tasana kubera mu kisulo. Ne wankubadde Seru Alex agambanti. Abazadde abasinga emirimu gyaba wamba. Abaana b'emyaka ena tebadda mu kisulo. Okulaba nti embeera eriwo. Bwedda mu nteeka abaana baffe bongera okusoma. Kuba ekisinga obukulu ffe ng'abazadde baana kusoma. Alipota za polisi zitafuruma na gugufuse muziziko mkulwanyiso mulido gocha masomero. Nga wano polisi sabidua lakini tangazenge gwanga webe tuuse mkuno nyeleza kunsonga zo mulido. Omulido enaku zino gufuse ogwabulika seda tuteko kuongero okwetegereza tusaba polisi yongere kutuwa biezude ebane bizenge zula ku masomero gafe. Tukubiriza abakulu ba masomero. Nabona abali mu sekta n'ebyenjigirizo kakasa nti tuteekawo ebyo ebiziyiza. Naye ate ekyo tekitegeeza nti nno omwana n'okuba mu kisulo kibi nnyo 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 nnyo. Kubanga tukanye mutunula embeera nga bwe nkunnyonnyodde nti abazadde bakola kumpi kiro na misana abazadde bafulumye eggwanga olw'embeera y'ebyenfuna okulaba nga basobola okweyimirizaawo amaka mangi nnyo gayawukanye. Nti batata bamba balekedde abaana. Yeseru Alex akiriza nti ateeka erifuga amasomero ga nasale terigakkiriza kubeerako kisulo kyonna newankubaddeyo gavumenti egamba nti bano betumenkiriza era ebisulo ne babiteekako. Teeka erifuga amasomero ga nasale terikkiriza kisulo kye kituufu. Gakkiriza abaana abanasale oba pre primary okubeera mu boarding school. Government will work for the license to have our nursery. The kids are called to wear a day school. Tabana was so many sana, but we were school our car. Ni wankubade government ya fudio nebila gile bikambwe. Kumasumila galike bisulo. Seruwa gamba anti government tebakuwa tideko chimala. Ngaba bali mubienji giliza. Ele viva somo za benje. Kwateka yoku sawa kwa fe. Ele ne mkomission. Eneruo wa committee. Ya education review commission. Kwateka yoku sawa kwa. Tinechisulo chani tunudua ko mubana abato olw'embeera yense chuse. Ebira girebika kali ku masomero g'ebisulo byasooka kuyisibwa abatu ali byenjigiriza mu district ye Masaka kati nga ne government erabike gye yenjala wabula ekyebuuzibwa lwaki mu luwummula tebeerayo ssomero lyonna likwata muliro. Kiyenje Moses Delta TV Amasukulumu.